that's stable. Rotate the device so you can see your phone when you're live. Okay. Why? Like this? Really? Or try to press there. Try to place where? Press ba the one what they said? Maybe there is something to press. No, the one with nothing. Because last time I was just 1 minute. I will use that phone as well. Hey guys, kwebali batu sit down. I'm here with sweet people. Hi guys. I put it here like this so that we can really jazz. Muliwa. Hi, good evening, good afternoon, good morning. I'm happy to see you guys. Alsad Sengova, cool. Okay, you are the first one. Comments from where? Hi, you're commenting from where? We are live, guys. So tell a friend to tell a friend that Tracy Bora is live. Tell a friend to tell a friend. Tell a friend to tell a friend. Tell a friend to tell a friend. We are live. Tracy Vibe. Okay, good. So I'm here with sweet people. We are vibing. It's an evening, so I want to share this vibe with you, my people. Rush. Hello, Tracy Wang. How are you, dear? I'm fine. How are you? It was a quick, urgent vibe. So I was like, you know what, guys? Come live. Let's have this quiet chat, you know. But today I'm not alone. I'm with my friends here. So we are going to be vibing together. Nenga mugamba mutia muli mutia buli ogamba chi yona josinzidde. Which country are you in right now? Muli mutia basweetie. Thanks for keeping time. First of all, ngenda kutandika nga mbebaza mwena abawulidde omulang gwe nakuba the other time okugenda for the interviews ku Bright Star ne mugenda mwebale nnyo kubira bannammwe nabo ne basobola okuba nti bakola ki bagenda okola interview. Mwebale ddala temujjanga okwo. So regular lwa leero siisenze kaba mikwano nsanyusa nnyo okubalaba mikwano. Share nokitegeera information ya leero kyemanyi ejja kugasa gwe ali mu Qatar naawe asuubira okuba nti oyagala kujja mu Qatar ejja kugasa mukwano. So nyina mukwano gwange gwendi naye olwaleero tugenda gezako kusharinga this kind of information. Ngambye leero lwaki sibaleeterayo ku muntu natubuulira experience ye oba okitegeera. Sijja mulaga nnyo mu camera sijja mulaga mu camera naye at least ajja kutujja kusharinga naye abenga atubuulira experience ye ebintu bino yasobola atyo bifuna yasobola atyo kola bwati. So mwanguwe ko mujje ba mikwano tunyomyemu tuwayemu tukube Peter Wawire. How are you? Did you receive my message, Peter? Babuze kubagambe hi banange mjebaleko tuli live nange nsazeewo okujja kweyungako ono omukyala akola ebyamagero ajja kwabulira ku linnya lyeri tulabe nga tukitandika ekintu kyaffe. Jenny, you want to say hi? No. Okay, mwanguweko ba mikwano mwanguweko mujje tubenga tuwayamu regular lwa leero agency. Ngambye this meeting tejja kulinda kambagamba abantu bange tubenga nga tunyumya. Njagala gotegeera gaba nsanyisa okulaba. Njagala otegeera ebintu ebimu bino. Bangi nnyo mumbuuza Tracy njagala kufuna kino, njagala kufuna driving license, njagala kufuna kino. Naye nga tunatandika nga tunatandika I didn't receive it. Oh sorry. Bambi sorry. Mpedeza messages late. It was just late. Naye nga nencha tugenda kubaayo tukikube bubi nnyo. Naye olwaliro ngambye even the face now. What mukwano? Rush mukwano, leave my face alone. What is wrong with it? Hello Powers, hello Alan, how are you? How are you guys? Nsanyuse nnyo okubalaba. Mwena abaneeyunzeeko olwaleero.
My face is not clear. I'm so sorry. It's a no makeup evening. Okay, guys, so bear with it. It's a no makeup evening. So bear with it. So mujeba mikwano tugenda kutandika ngenda mugamba ababuuzeeko ogwokubiri ate tutandika okunyuma ekiboozi kyaffe ng'atubuulira yasobola ati okubeera nti nno akola ebintu bino yajja ddi experience yatandikira wa oba okitegeera yasooka mu nsi ki yasooka wano direct yasooka wa. Okay, sigenda kubalwisa kubanga akadde kyemanyi muyina katono ate nange engeri gye mbaguddeko obugisagala kulwawo gamba munno agambe munne mujje tunyumye. Alright, nenga evening egamba ki, weekend egamba ki. Hello bambi, ndi live wanje. I'm okay, how are you? Ndi live bambi. Ndi ku live, oba osobola okujja n'ojja ku live then later ojja kunkubirako. Okay. Kale. Fred. Okay. Okay, Fred, soko mbulire. Kintu wakitandikira mu nsi ki watandikira wa? Nalike Dubai. Nembeera ko ne Turkey sarwayo. Nembayo nga ndaba ebintu byayo si byangu. Ya si byangu ddala kufa abaana ab'obulenzi. Basasula according to experience gy'obeera nayo. Turkey. Okay. Ate sente zibongeramu ku experience size ziri awo ez'amaanyi. Sobola abasinga kati ennaku zino agendayo just lwakuba nti nga ayagala kufuna visa ya Europe. Lwakuba nti wobeera ne bwogedde Turkey kikwanguyira ofuna visa ya Europe. Wobeera ne stamp ye Turkey kikwanguya kuba almost Turkey eringanga Europe. Okay. Kati abasinga kye kisinga okukola ki batwalayo. Kati wasooka Turkey. Nagendako Turkey samalayo bbanga nga ndaba sijja kusobola. Wasasula sente mmeka ogende Turkey? Waliyo omusajja omusiraamu alina awo ekizimbe mwerabidde oba muyita ne Ajani Uganda. Almost atera okugenda ng'ettaka agenda Istanbul n'akomawo. Kati yakusasuza sente mmeka era wagenda oti Turkey? Njukira oba yanzijako obukadde bwali 3 nga nina n'okwegulira air ticket yange. Bwe bukadde nga mukaaga ku 7. Kuba air ticket yali mu bukadde 2 awo bwalinga 5 almost. Kuba yakugamba ngenda kufuna wenkusooka okuteeka n'okutwala otandika okukola then from there wekwasaganya ebintu. Okay, kati Turkey tewabandalayo n'ovaayo n'ogendawo? Ovaayo negenda Dubai. Dubai kyali kitya? Kyagatuulire Dubai wagenda otya ani ya company ki yakutwala era bwe watuukayo Dubai watuukira ku mulimu ki? Dubai nagenda ku lwange nafuna visit visa. Wafuna visit visa? Nafuna visit visa. Nengende Dubai nentandika waliwo omukwano gwange ali abeerayo. Nasooka nansuzanga naye tukira tunoonya emirimu. Wasula ludda wa Deira wasula wa Satwa? Saasula Deira. Actually nze nali nnyo mu Abu Dhabi. Dubai nali sigenda genda. Wali mu Abu Dhabi? Sabula? Genda nnyo eyo munwa. Agenda nnyo musabuka Satwa. Manyi Fridge Molalo eyo saidize eyo. Sali n'omuntu weeyo. Naye bakugyako sente mmeka ka visit visa? Kali ka mwezi gumu kali ka myezi 2? Kali ka myezi 2. Kali ka myezi 2 by then. Okay. Kali ka myezi 2. Naye Katonda yannyamba nti mu weeks 2 nali nfunye omulimu. Mu weeks 2 wali ofunye omulimu? Wali olina driving permit wali utiki? Nali siina naye nga wona bukujjukujju bwebukuyisaawo kuba nzijjukira nagenda nenkola interview naye nga sina kyemmanyi ku stores. Nafuna omulimu gw'omu store. Company kyogitubuulirako? Company saalyagadde gyogera nnyo. Okay, company togyogera tukireke. Company togyogera. Naye nga nafuna omulimu gw'omu store. Naye ate nali sigwinako experience lwakuba nti nali nkola mu Uganda nga nkola mu store almost.
kati muzeyi wange yali asuubulanga ebintu nabiterekanga mu store n'oyigira okukola ebintu by'omu store wa kati experience omusajja yambuuza nga ninako already ka idea katonotono n'agamba okay gye tukulabyemu oyagala n'okukola ebampa omulimu weeks 2 n'ofuna omulimu experience gwenga tewabonaabona olwo alina omukisa gwe mulimu abaana betwabeeranga e Dubai nga muganda we yamuleeta naye n'atafuna mulimu mangu myezi 2 negituuka negigwako muganda we n'amwongera ssente n'emyezi 2 mirala negimala negigwako nze nyina bye nasanga e Dubai ku visa emyezi gyabwe gyaggwako 3 nze actually baminze mukama nange yali anteekako omukisa mu weeks 2 nali nfunye nafuna offer zaali ezinnya offer zaali nnya naye nga bambi tebannafuna okitegeera nga balina okulinyowinga ate bamale bakole ki babe nga bafuna emirimu so gwe nga wayambibwa ate mulimu n'abaana aba yakajja gwe aluddemu n'afuna omulimu ogw'ebbeeyi okukusingako ne bwebuuza ate yakikoze atya naye nga mukisa tekiteeza bwoba oveewamu ekirungi n'osabako oba oveewamu ekirungi n'osabako babiyita batya n'okunaaba ki okunaaba olweza ebyo nabyo weebityo okay bakyali bange banemugoberera emboozi eno egenda tutuusa ku kinyusi lwaki mbayisa amangu ennyo njagadde tuwulire experience munnaffe we yayita yava wano yatandikira Turkey bwe yava Turkey n'atuukayo Turkey tugambye wakola mulimu ki Turkey nali nkola mu company ng'ekola masuuti factory ndowooza abasinga batukira masuuti abantu abasinga batukira mu factory milioni nga 7 zakugwako okugenda Turkey naye nga we natuuka eri nga almost mitwalo 9 eze Uganda mitwalo 9 abagamba olina sooka n'okola buli okola bakwongerako 10 kakkana ojja kugwera mu 100 buli mwezi bagenda bakwongerako mpolampola wekito wekiri ettaka okay ettaki twagala tuveeyo gwe wena yagala ogenda ettaki so connection zibaawo mpolampola bangi nnyo mumbuuza twese njagala ogenda ettaki jja ogenda ettaki naye kimanye nti nno gw'omulenzi yenna abagenda ettaki emirimu egiriyo gya factory kola masuuti mu ngoye mu gawunzi mu ki factory oba kitega ate omusaala gwayo si gwe guli awo nti mulungi bwoba oli Dubai guma bwoba oli Saudi guma ate bwoba oli Kata guma kubanga nze bonna bempulidde abagenda ettaki sente ze baŋŋamba si nnungi dola yagudde nnyo bw'aveeyo muganda waffe n'agenda e Dubai bw'agenda e Dubai gye wafunira driving permit driving permit ngifunidde wano driving permit ogifunidde wano so eyo wali okola emirimu mirala gya store wamalayo ebbanga lwakuba nti obumanyi obujagujagu neera zino ensi ze tubeeramu olina okuba abaana mbagamba wano nga nina abatakisi twasulanga nabo naye nga bwe bapaakinga Uganda nali nvuga okay naye nga bwe bakomawo ne bapaakinga nga engeri gye twabeeranga side accommodation nga tebabeera nnyo ba traffic ba poliisi oba kiki ng'agamba jangu ovugemu kati ng'ovugamu awo jukira n'emmotoka yeeno left hand drive ate yaffe kuba ogwasookanga n'okuteekamu indicators ennyini nga nyiga eno side because oba olimu ake Kampala Kampala tuli ku right ate bano bali ku left okitegedde nga nyiga eno side nga nfuna obuzibu ate n'ekirala abantu beno bavugira nnyo mu driving mirrors actually this side yes naye Uganda otunula mabega okudda reverse yes olina okutunula ku kati ekyo bw'oba oyagala driving permit w'otakyejjeemu tosobola kuyita kati nga sijja kubaluwisa abantu bano kubanga nabagambye njagala mbabuulireko permit ogifuna otya ka free visa okafuna otya bangi badde baŋŋamba bannaye twagala free visa bannange twagala kino bannaye twagala kiri njagala tovaako njagala leero ebibuuzo bye mulina tubifuna olunaku lwaleero gwayagala okujja Kata Trace njagala kugira ku free visa Trace njagala kukola waswakakkana beera mugumu kati ovaayo otya Dubai sagala tulweyo Dubai namalayo emyaka 4 wakikuba emyaka 4 ekitegeeza experience olina nnene sente ozikoze tuweeko Dubai nga ogimanyi naawe bingi ebizitwala ate ne vacation zino zatujjirira koze ka senteko
vacation etuuse olina okugulira abantu bewammwe ebintu baganda bo mikwano gyo ate nabo otuukayo olina obbasanyusa kati kasente almost koba okoze okaleka waka okitegeera kati ovaayo oguze ebintu otutte waka okitegeera ogabiddeko abantu abamu neera kasente ono mwaddeyo zino nakabidde ekizibu mbitegeera tebiggwa ekampala bo tebaggwa kaaba abantu baffe bakaaba kati kati nvuddeyo olwo ndi Dubai emazeyo emyaka egyo emyaka ena naye nga ndaba omulimu gwe nali nina kale nga gusasula naye nga sente ndaba tezimala bulungi nga okusasula sente nga mmeka Dubai bali bansasula 2,000 eza diramu 2 eza diramu bali bansasula 2,000 eza diramu nga bansuza naye nga neeriisa nga neeriisa nga bantambuza ne ku mulimu naye ng'obuzibu obuliwo kale nga nsevinga nga ngamba kale engeri gyenfuna 2,000 kanseevingeko ng'akakadde tageti yange yali yaki yakakadde by that time 10,000 lwa diramu ate luweza kakadde ng'olina oteekako nga 1,010 kati nga mmanya ati ebitaano njagulamu emmere kulya olusindidde ku mulimu ebitaano ng'ogulamu emmere yakulya ku mulimu lwakuba nti ate kale Dubai experience Dubai neyawano kyendabye emmere yawano eri expensive compared to Dubai emmere yawano ya beeyimu okusinga Dubai Dubai erimu cheap mu mmere mu bigambo by'okulya ate wano ensula erimu cheap ensula wano ya layisimu oli mutuufu Dubai erimu expensive kati wenavaawo ogenda okulaba akasente katono oyagadde oyongereko tereseteresewo kangende Uganda nkole ki noonye ekyokukola oba si ekyo ngende mu nsi endala ntuuka e Uganda mbaddeyo njiriza kale ng'ebintu si bibi nnyo kiri awo kati nenfuna ddiiro egenda e Canada wafuna ddiiro egenda e Canada neyitamu nga eri mu process gayi omu ayampatya gundi ya etaki kati ng'atandise okungoberako ewa eye Canada naye natuuka ekiseera neneewuulira neŋŋamba nedda Canada wengendayo Canada okuvaayo olujja kuba lutalo kuba nina okumalayo ebbanga okufunamu neŋŋamba nedda kuba zino ensi z'obuwalabu osobola okgenda n'okuba omwaka gumu n'oddayo ewaka oba ebiri naye kati Canada njamala emyaka gye5 toze waka neŋŋamba nedda nali andi awo mukwano gwange n'ambalira ali eno naŋŋamba osobola okugira ku free visa waneeno nemugamba ate ntya nga ebye Dubai free visa we Dubai eringanga free visa bakuwa visa nga ya bbanga ddeneko Dubai bakuwa myaka emeka ebiri oba gumu free visa njijukire Dubai eri emyaka oba ebiri kati neŋŋamba ate nga sagala kudda Dubai nga sagala kudda Dubai mazeeyo yakufuna experience walala kati wano omukwano gwako akugamba free visa namugamba kino visa osobola ogiwerako ebbanga lyonna bwe jangu mpereza sente nkuwereze free visa wegulire air ticket ojje mpulira tufune woobeera paka wonaakola ki paka wonafuna omulimu nsabula kati nzijja nagira mu covid kiseera nga bya covid olimba kugaye nalinnya mu wiiki emu nengendako online ntandika okunoonya emirimu negibulamu ebiseera byali bya covid ng'emirimu ogisangako online naye ng'egyo emirimu just bateekako keepinga page kati ojja otya amangu ennyo n'ofuna free visa ate ogidde mu covid ate omaze ofunye driving permit kati wulira sabula olwo mu covid baggalawo tosobola kati mukwano gwange ngamba omanyi ogenda yingira Uber oba Kampala obadde ovuga omanyi okuvuga ogenda yingira Uber tugenda kumakinga sure oyambako ofune driving permit ofuna driving permit oyingire Uber mpulira kati
ndi awo wenti ongezako ku applying mbaddewo kale anyambako awo byokulya byensula sinabafuna mulimu kati covid yabanga ataamu waati nangamba tugende mu Doha driving school sente wazijjawo amangu olwo nina kuba ye namusanga ate naintroducing ow'abantu abalala ne bafuuka mikwano gyange kati abo abantu emirala nabo ne bannyambako okitegeera kuba nalina omu nga yanvuga okuntwala ku driving school nga ankima nayo nangamba tofaayo gwe kasita onaatandika okukola tweriireraba kati olwo ngenda ku Doha driving school bampa appointment naye nga tonafuna mulimu olwo sinnabafuna mulimu n'otandika okuvuga sinnaba kutandika kuvuga nagendayo sinnabatandika kuvuga ntuukayo sasula sente kuba bakubuuza otuukayo wooti tebasooka okukubuuza nti olina pamiti yewammwe nti sigirina oba ngiina oba ogirina pamiti yewaka eye Uganda okola half course oba togirina okola ki full course ate ne sente nazo zikenderamu oba olina driving permit yawa kibanga requirement one of the requirements tulina okubeera ne permit ye Uganda okola half course full course eba ya meka full course ebeera ya 13,500 13,500 kati ate eno half course ebeera mu 1,500 ku 2,000 awo bwetyo kati naye advantage eriko full course nti kiba kizibu nnyo okugwa gundi advantage nti kiba kizibu okugwa naye half course osobola okugwa naye obadde otudusizaamu wali gundi bakujjako sente mmeka ku free visa olwo baginsindikira jukira gayinamu obukadde bwali 5 ku 6 naginsindikira ewaka kati bw'otuuka ku free visa ID wakola otya ntuuse ku free visa yagisindikira actually waliwo akakwembuusemu kankazeeyo abantu bakamanye nti wenatuuka bansindikidde visa waliwo omuntu omu gwe nagiraga naŋŋamba simanyi olina osasula migration yawe yekata oba ye Uganda nti nina osasula omulala naŋŋamba nina bakadeyideyi ababeera ku kisaawe nti omwayo $1 oba 10 oba 2 nti akuyiseewo mpulira ŋŋamba kiki kino nga already mpaddeyo zino sente ate nteekemu na zino nga ngenda kukola ntya nyinza okugenda ne sitayitawo kati waaliyo omuntu omu gwe nali mmanyi kazini wange ng'akola mu basirikale ab'e Uganda kati we yali akola mu basirikale kati ng'alina connection eyogera n'abantu ba migration ab'omunda kati n'atwalayo visa yange n'ababuuza eno visa ono ku kisaawe banamutataaganya ne bamugamba no already visa eno eraga nti alina omulimu visa ye oli yakolera visa ng'agikoze nti ojjenga kirino oba drive oba ki nga bwe batera ozikola fumitengozi kati visa yange eraga already eraga erina omulimu mpulira kati ntuuka ku kisaawe ŋŋenda ku kisaawe ntuukawo nayitawo bulungi nkola check-in yange ŋŋenda ku migration omusajja yambuuza n'okumbuuza gobwedde okola ki e Uganda nemugamba visa yali yaki yali ya driver oli yakolera visa ya driver ngeraga already nina company gye ngenda okukola ki nga driver tefuna kyakwanguyira ogenda okwapulayinga ku driving kitegedde mpita waawo ezo sente zange baali bagenda zibba naye kyanyamba nti nayitawo neera abantu abasinga kuba olwo n'omuntu omu yankubira essimu naŋŋamba yali afunye free visa ng'akomawo yali wano n'akyusa n'agenda ewaka mu vacation ne bamusindikira free visa bwe yatuuka ewaka n'ankubira essimu naŋŋamba naye njagala kukomawo naye waliwo abasajja baŋŋambye
nosasula immigration gwe wakola otya ne mugamba nedda toyina 10 wadde n'ekimu kyokola ki kyogenda bawa bwegenda otuuke obagambe bannange already nina omulimu kati mbawa sente naye yatuuka ku kisaawe omusajja yamugamba nti anti okuyita wano olina okuleetayo ku ssente edda nga bwe byali naye ennaku zino kati bannange n'abeekalizaamu biba byetaaga kwekaza n'abagamba no bagamba nti nina omuntu mu poliisi ngenda mukubira bagamba nti munsaba ssente ne bamugamba yitawo yitawo totuleetera buzibu okitegeera kati n'akola ki n'ayitawo kati olwo ntuuka eno mpiseewo bulungi of course wano ne kata oyitawo ewe kata tekiyite balina mutawaana basinga tulemesa Uganda walindawo katono oba naye mukyaliyo bamikwano emboozi yaffe egenda bwetyo muganda waffe alina experience ye emirimu gyakoze mugirabye omuntu watuukira ku lyengedde nga wayisayisewo bannemwe bali kubeerako kemboozi kegende ng'egira oyinza okuba oli eyo ng'oyagala free visa oludde ng'oyagala free visa akubuulira engeri gye yajjamu naawe ng'oli wano ng'oga Tracy company eŋŋaanidde buli mulimu gw'enfuna abasajja baŋŋaanidde buli mulimu gw'enfuna abasajja baŋŋaanidde osobola okubeera nti oba omalako contract ne bwoba togimazeeko osobola okuresigninga ng'omaze okukolawo obusente bwo okitegeera sente muziwulidde nodde e Kampala nga ofunye omuntu agenda okuwa visa oba okitegeera ate nenkya tugenda kubeerako enkya gwe ngenda okusisinkana y'omu ku abo abatuwa visa abatuwa free visa abatukolera simanya zi part time ye bayire ne kano kankayiseewo mwenna aba part time bamikwano emirimu mingi nnyo ejja part time so mu amasimu gamwe gabeerengako part time ojja kubanga nteekako ku status ne ku Tracy Bora International naye nga mwebale ku following mwebale kubeerawo bamikwano wendi nnyo waswa Tracy so fumita emboozi kati olwo nningira ku free visa nokola ID mulira ID nasasula nusu 1,500 kati bw'otuuka okujja okukola ID bakujjako wagendako ku musaayi nagendako of course olina ogenda ku medical kati nane kano kankabayisizeewo gwe wenna ng'oyagala kujja kata olina okumakinga sure omusaayi gwe guli kiriya olina omakinga sure omusaayi mulamu bakebera omusaayi omukazi oba omusajja ne bwoba ogenda kweryamu bano abaana abagamba bannange nze njagala kuyita eno njagala kuyita eri omusaayi birina okubanga mulamu mukwano oba okitegeera kubanga wootuukira bwoti ng'ogenda ku musaayi sabula nagenda ku medical ID nagisasula 1,500 kati naabo aba free visa basponsa bo balina sente ze bakusaba eza account okulaga gavumenti nti bakusasula naye baziteekako ne bazijjako buli mwezi kati bwe nzijanga sirina wadde 10 nkola oba ologuddemu kati gwe wajjayo n'akasente nga mmeka najjayo ne kasente jukire Dubai nali nkozeyo sente ate Uganda nga neera mbadde sikidde kati awo nga ninamu sente zange awo kati kyanyamba nalina sente za ID already kuba eza ID 1,500 lwakuli wano lwandi wano kuba oli yali aŋŋambye mulimu abantu abalukusuulamu n'agamba jangu n'ebyo byonna nga tabikubuulidde n'otuuka wano sente za ID toziina ne za account toziina nodda mukola ki mukutaayaaya kati nze already yali akoze ki aŋŋambye so najjamu ne miliyoni zange nga zaali 4 I think zaali 4 kati nenkolako ID nensasula ne sente zaki nobawa sente zawe za account kuba kampani ezimu zisasula 1,500 zisaba 1,500 endala 2 endala 1,000 kisinzira ku sponsor wo sente meka zakola ki zakusabye eza account kati ezo sente kampani woba ogivaamu bazikuwa naye olina okulemerako abamu baba baagala zikumpanya naye olina okulemerako kati bwemba sizirina nze nno mbadde mmanyi free visa kasamba nga nyinawo akakaaga kange nga nyinawo neza ID sura 10,500 sikenga kakasangu 5 nti mba nkimaze maama ate omuntu ali wano free visa ya layisi omuntu ali wano ako akaddemu oli bw'abanga ali wano tafulumye kyangu okukyusa wakati nze nagigula obukadde 5 ku mukaga naye owa wano 3 bonna ofuna
ngo oli muno kati mba nsobola okufuluma. Would you advise someone to have an account in his residing country of work? To have an account, what do you mean? What do you mean, Waswa? Would you advise someone to have an account? You mean a bank account? A bank account in his residing country of work. Okay. Omuntu okubeera nga alina bank account nga munsi gy'akolamu. Nze ndowooza kiri okay. Si kirungi. Era ebisinga abamu balina na dollar account. Kubanza njukire Dubai nalina dollar account. Exchange UAE exchange actually. Ogambye si kirungi lwaki ogambye si kirungi omuntu okubeera nga alina account? Dubai nawuliranga actually ekyo kintu bakyogerangako na nnyo. Nga bagamba kampani yo oyinza okufuna account eyo nemufunamu obutakkaanya account eyo ne bagisiba. Ate jjukira n'account za wano abantu bazaakinga mangu ababbi. Sobola okuba nga owithdrawinga n'omulala awithdrawinga. Okigendera wano obumu obusajja bwe butukubira buno obusajja obutukubira buno obwa network za wano sijja boogera oba oli awulina kubira yagwe gundi nti ye mbadde nsaba okebere mu account yo oyina enamba gye bakuweereza OTP kwata tugende gimpereze. Nze lumu nali ngenda kuwaayo bannange enamba. Kubanze navuga lumu nali n'omuntu namuwako lift naye nga teyetegeera bamubbye. Yagenda otuuka ku banka ne bamugamba waliwo omuntu abadde withdrawing nga waka account yo. Are you serious? Ne bagamba naye bagenda mu tracking. Ne bamugamba n'omugamba bangi be tulina mu makomera ga wano gye emirimu gye bakola wano. Bangi nnyo nze ndoza nakafuna e Dubai nafunayo babiri abankubira ne wano nakafuna abantu nga ba mirundi era waliwo nali ngenda okuwaayo ennamba omwana yangamba abo baffere babbi bagezi nnyo bali smart. Sekitegeeza si kirungi muntu kubeera nga agula akawunti mu mawanga gano. Naye kati ffe abasinga companies tugamba weetaaga okuba na akawunti gwe batukuteera ssente tebatusasula mu cash. Anti kati ekirungi nti oziggyako. Nzijjako immediately n'osindika n'olekako just obukutambuzaako n'obwokulya. Ekitegeeza tekiri advice. Owulidde munnange Waswa kale bw'obanga kubanga company zisinga it is a must olina okuba n'akawunti okitegeera kwe bakuteera ssente tebakuwa ssente mu ngalo naye bwe bazikuwa zijjeeko atebeko oziteeka kubanga essaawa yonna biwunya bayitawo essaawa yonna giwunya wegiwunyiza nga akasente ko tekaliyo ate olowooza bakuwa ne tayimu wegiwunyiza oba oli suspect oba toli oba oli ku nnyonyi obeera tulina budde bwanzijja ate olumu bambi ate omwana akyayogedde ono kituufu olaba abaana bambi abafuna accident obajjukira bano abaana bafuna accident kati omwana eyo waba abadde alina account one wabula bw'aba abadde alina akawunti ani agenda okugyayo ssente ze mukwano gwe sisita we ani tewali so it means obusente bukoze butya bayi mukama yesu. Tuyongereyo ku mboozi yaffe bannaye naye mwebale kujja mwenna abazze Pio nkulabye Edi namulabye Agaba namulabye baani mwenna bannaye mumbulire ku mannya gammwe mungambye Tracy twasomye ngambye kambaletere ku mwana ono nammwe mwenna mubeere inspired oyinza okuba oli nga Tracy nze nkoye company visa njagala kukozesa free visa yange nkole ntya nze saagadde binnyonnyolako njagadde yennyini yagikozesa eyagijjirako ajja atubuulire yagikola atya nawe kennyini osobola okugamba naye kiki ennyo bannange kiki ennyo abasajja nga bannemeddeko abasajja nga bakola kati omulaba ono gw'olaba omulimu gumutama leero n'agamba sidda si bwe kiri kituufu nnyo gumutama n'abagamba sidda visa ndi ku yange ate n'obeera ne ku visa yeeyo ne kampani neweba eyagala kuwa mulimu okukyuse ku visa yawe bakujja ku yiyo ekwanguyiza ate weeramula okuva ku visa yange njagala ssente bweziti okitegedde bannange oli wakundeetera kukyusa nange banaye bangende ku free visa hey my sis Medi ogamba oti Ahmed naye nga abantu bongere okufollowinga page eno bagambe bajja kuyamba nnyo yongera obagambe ekiddemu oba ono oba mbagambe oba alinganga bamuyita batyo bano abapoliisi abakola research abo
abakola research abo bwakola research nyingi n'afuna information ate gwa ali eyo yotasobola funa oba okitegedde mukwano kati n'olwekyo mwongere okusupporting eno page egende mu maaso eyongero tuyamba mu bintu ebimu ebisinga obungi kuba alina information esinga alina information esinga nange nayagadde nje mwongereko kano kennina naye nga mwongere okukolaki okulayikinga page eno bannange bambi weebale nnyo weebalire ddala weebale nnyo kubanga ndowooza mu bibuuzo ebadde bisinga ng'okumbuuzibwa aba free visa bangi aba free visa abalenzi abasinga Tracy njagala kujja oba Tracy waliwo bano bandi mu company naye ng'agamba amateeka g'abaana abasajja gakoze gatya mpulira gandi mu bulago ate abamu bafuna ne opportunity bana abasajja ne babalemesa nze nfunye abantu ba security bangi abaana baagala okuva ku visa company bagende ku free visa bagende ku free visa lwakuba abamu tebamanyi wakutandikira tebamanyi bali staaka nnyo bannange beera ku mukutu guno weekuumire ku mukutu guno weekuumire ku Tracy Bora International ojja kumanya ky'omanyi n'ekyobadde tomanyi nkukakasa kubanga nze abaana mbatuukako mwagala kwogera nani ne mutuukako ne mugamba naye omanyi story eno jangu tujogere jangu tubulire abantu bawo obuvumu oli n'agamba tekisoboka siya Dubai osanga yetooke tubadde tuvaddimanga matooke mwegali ate mangi amatooke mangi oyagala kyagala kusupportinga naye nga matooke mwegali okiwulidde amatooke mwana gwe abantu buli lunaku ng'alya natooke wano buli kanaku ng'oli awoomerwa tooke omanyi mu nsi zino experience kyenamala olaba ng'okola obulamu bwo ewali agenda bukolera si mukamaawo si mukwano gwo gwe kiri woweekuba enjawulo okitegeera ate ogedde akantu ako bekuba enjawulo gwe aba agyekubye twalina abaana nga Dubai ng'alya capati kanga afuna omusaala alya capati n'obujanjaala obw'abana abasajja ebigundi bino bikubusibyaleemu naye ng'agamba naye ali Bulaaya okitegeera ng'afuna omusaala okitegeera tomanyi bantu Uganda b'ogusindikira bali kuki bakulooleza biki akanamba ng'okaweereza neweerumya wena n'obanga ekiki abantu b'e Uganda bo baba tebaagala okumenawo kuba obeerayo webafuna ssente ekintu ekyo kiddemu abantu b'e Uganda tebaagala okumenawo kuba wokomawo baba tebakyalina bisoosi efuna ssente obeera nga kampani yaabwe ate webale nnyo okwogera nsonga eyo omanyi okugamba abantu nti nkomawo ne bagamba ate lwaki obadde ki kiki ekibaddewo oli mulwadde n'ogamba siikomewo abamu just bajja kukulumirirwa kati obanga abakuli closed abo bambi abafamire yo ye kasita bamanya nti omwezi gugwako n'omuweerezaayo ebyalo 2 kati abatalaba kulwaki oba okomawo omufiiriza ebyo 2 ate okimanyi abamu bobadde owaabwe nnyini bw'okomawo bwoti n'essimu yo taddamu wadde ojja okkubirako essimu kati abalaba nti talina tokyalina mugaso oli awo useless ne bannange tweyigireko bantu mmwe bannange mbabuulire tweyigireko nga tukyali ku bya free visa bro license can be paid in installments ekibuuzo kizze taata tekisoboka installments tebazikwata mukwane za license kati bane mubuuzo ku bibuuzo tugende ku kya license by the way kinnyonnyole license ginnyonnyole abantu bagiwulire naye nga bajja kasheyaringa musheyaringa akantu kano tebaliiko naye abamu bakyali ku mirimu abamu bali bize naye nga bajja kasheyaringa license tebakwata bitundu oba oyagala license tegeka 10,000 zo nga 4 mu 5 10,000 mu ebi mu 5 ng'oyagala license njogeddewo entyo oyinza osasula 3 nga 6 naye ate nga tebakuwa transport agenda ku driving school eyo kati ng'olina okweteekamu ki olina okweteekamu transport olwogenda kati waliwo kintu nekirala kye bayita temporary permit waliwo ka temporary permit nga kano era kebatuwa e Kampala ate ekyawano temporary permit oluusi emanyi okuexpiringa nga tonnaba kumalayo course kati bweggwako olina gikola renewal osasula oba 120 ezo obusente bugenda bungi nji wamalira nga sente zigendedde ddala
nenga maximum nya 5 beera n'ennyabyo 5 kuba obeera n'ezo ennya 5 obeera safe. Kati bwengwa woogwa ogusooka tebakucharginga, ogusooka tebancharginga, bakuwa chances ziba 2, only 2 chances. Woddamu n'ogwa ogwokubiri naye tebakucharginga, ogwokusatu bakucharginga nusu 5. Ogwokusatu bakucharginga nusu 5. Kati n'olwekyo trick eri awo okufuna driving license si nzibu naye erimu trick. Oyinza okuba wavugako gweotuuka wali eri omaze okusasula, waliwo exam za mirundi 3. Esooka yeya signs ez'okuluguudo, eyokubiri parking, eyokusatu road test. Kati eyo esooka wogiyita ng'ogenda ku ndala wootyo, naye bw'otuuka wali omusomesawo ng'otandise ozze olwo omaze okusasula otandise. Ate n'ekirala basooka ne bakuteeka ku kye bayita eye test. Amaaso goyo gaba galinamu ekizibu. Waliwo nze nga ndi short sighted. Kuba bakuteeka ku eye test. Kale lwakuba abantu abasinga babagamba mugule galubindi oba olinamu ekizibu, kuba eyo test baleeta letters nga bazifuula ntono ne bazifuulira ddala ntono nnyo. Kati nga bakugamba eno leeta ki ng'ojozoogera mpola bw'alaba ng'oziyise kyekisookera ddala actually nga tonnabagenda nakusasula ssente wali. Oluvaawo ng'ogenda osasula ssente owulira nga bakolera ku kadi, waliwo kadi ze bakuwaawo nga bakuwa apo. Waliwo omwana agambye wano, Ali Omar, how are you bro? For free visa it needs a knock or kibuuzo ekyo ajja kiddamwe bw'oba wetaaga free visa wetaaga NOC. Naye ekyo ekibuuzo ekyo ndowooza kijja kuba kyoli atukolera free visa. Kuba sijja mujjako gundi yonna information eyo free visa ka sijja jjogerako. Kati free visa tajja jjogerako nnyo. Free visa enkya, kubanga enkya ngenda ku meeting omwami akolera ddala free visa. Ekyo ekibuuzo kijja kuba kiki. Naye olwaleero wano ku Kalwa driving school ekintu tukyanguya. Mbugana aba Kalwa driving school ekintu bakyanguya. Okay. Bwagambye ene Kalwa nabo bayina driving school. Bayina driving school. Bro, license can be paid in nedda owa installments nedda. Naye kasooka otubuuliremu. Bw'oba ogenze ddala ku driving school omulundi gwange ogusooka sente mmeka ze bansaba? Bakusabeza registration yonna wamu. Kale byonna bangamba sasula omulundi gumu. Ze mmeka zenye bitano ezo. Bakusaba 3-5. 3-5 lwakwagambye nti buno bw'ojjogattako buno bw'osasula obutonotono. Transport webityo. 3-6 abamu abagaba transport. Mulimu oyinza ofuna omukisa nga bagaba, kuba naawe wenagenda bangamba before corona bali bagaba ki transport. Bagamba location yo nga kavani kajja ne kakola ki nekakupikinga ate nekakudropinga naye kati ennaku zino engeri gye bibaddemu corona nga tebakyagaba ki transport. Lwakuba ennaku zino ate n'ekirala ekibaddewo kibadde kirimu obuzibu nti wobookinga kati nga ddowa driving school simanyi abakkalwa wabo kiri kitya oyo watugambye abakkalwa bade ono wakkalwa Samuel owakalwa ojja tubuulirako naawe munnange ekintu kiri kitya kitwala ebbanga okuyita. Let's say mbukinze mu Gwokuna oba mbukinze mu Gwokumi bayinza kumpita nga ddi mu December nga mu Gwokumi nga wayiseewo omwezi nga gumu. Are you serious? Engeri corona baali tebaagala nnyo bantu babeere ku driving school. Yeah, true. Engeri ya corona naye kati simanyi ennaku zino oba kiri kitya oba bakitaamukko naye nga luli eri obookinga ne wayitawo omwezi gumu okukola ki okuyita. Kyakutwalira bbanga ky'okumaliriza omusomo ogwo gwa driving. Nze nonno kyannyamba nti baali bampadde gundi nga almost kosi yange nga egenda kutwala omwezi gumu n'ekitundu. Are you serious? Kuba jjukiranga ku Friday sigendayo ng'oluusi oba n'olunaku ky'olulala nga mbuukamukko ennaku 2 mu wiiki
okitegeera kati engeri gy'olwali olwa corona nambukamu ennaku 2 naye kati abamu bagendayo ennaku zino babulira ennaku kati kyakumalako omwezi gumu n'ekitundu naye saagutuusa banna trick eriwo nti omuntu akusomesa aba akuyigiriza oyo omuntu olina omukwata bulungi ng'otuuseeyo asobola okuyigiriza trick eziriwo ate womutuukako wakubuuza nti wavugako teweefula nti navuga mugambe navuga nga byakyala awo tomugamba nti ate navugako e Dubai ate navugako e Turkey simanya biti navuga nga byakyala awo so asobola okulaga akantu konna konna asobola okugwisa bannaye muwulidde bamikwano naye nga Segawa webale tujoyininga Brian webale tujoyininga bannaye mwenna mwebale tujoyininga ekintu mwebale kyongerayo abasiima mwebale nnyo mbagala nnyo bamikwano nze wendi Tracy Bora International gwe guba nga gwe mulundi gwe gusoose tulaba mukwano beera nga onyiga ku ka follow nyiga ku ka like ate beera nga osharinga teekako comment yo mukwano weebale nnyo gwe wenna ali wano afollowing essawa ya leero awaddeyo akaddeko n'ogamba nedda Tracy nteeka omufollowinga okulaba nti ate ekintu kino tukyongerayo information gisharinge munno abadde anoonya ebigambo bino byonna abe nga asobola obifuna nja kwebaza nnyo kubanga information is power noba okitegedde mukwano kati wotuukayo gayi mugambe nti man nti badde nali nvuga byakyalo naye wona amulaga nti ayinomo ajja tuula nayagambe n'okusuula nabivuga tajja kulaga trick ki yakuyita okitegeera kati ojja tuuka ku kibuuzo ate ogwe lwakuba nti teyakulaga ki wakola ki ngeri gyakuyitamu naye wano omulaga tomanyi ajja kuyigiriza ate n'ekiramuyigo gaba katiipu okubawa katiipu womuwa katiipu kubanze omuntu gayi yaŋŋamba nali sikimanyi naŋŋamba omusajja oyo omulaba ate munnaye mwennyini akola awo eyaŋŋamba naŋŋamba omusajja oyo omulaba oba oyagala okuyita obulungi agenda kukulaga byonna byobadde tonnaba nakulaba akuyigiriza engeri y'okuyitamu ekyo ekibuuzo gwekwata omwekati nali siina ssente naye nakwata lyalzaaga n'ogamugamba bosi weebale nnyo kwata walayo omusajja kolo yanjigiriza omuwadde amata omwadde eza kubusi ne mugamba omanyi ngenda kuyita nangamba okikakasa nangamba naye nga nkulabye nga olinganga twongereyo oba ennaku endala 2 ne mugamba kukyonjigiriza ngenda kuyita neera wenakola gundi test parking eya parking ekyasinza okubeera enzibu ddala esuula abantu bangi nabano abaloko bennyini olabe basuula ate ngaolwedde akulaga aparkinze wabweru eyo naye yandaga trick eyo gikola ki giyitako lwakuba namuwadde ka ssente namuwadde ka tiipu ako wenagiyitako neyalo trust otwaddayo buli kimu yanjigiriza naye nagenda okukakkana nga nkoze eki nga mpisa ate pamiti yo bintu bya wano wabula birungi si byagamba nti komawo enkya olwo olunaku lwennyini debagikuwa webagifunira oddayo naye waka bannange ndowooza ekintu mukiwulidde nze sirina kyengenda kwongerezaako mbw ate nyongerezeeko ate ntooleko sirina kyengenda kwongerezaako naye nga Ali Omar nkulabye weebale kujja mwenna abazze oba osobola okusharinga tulabe nga tuwulira ebintu bino bannange Pius mwebale kujja Segawa Agaba mwenna baganda bange mbagala nnyo nze akyasinza okubeera nti mbagala nagambye information eno ngisigaze ku mutima ngisigaze ku mutwe gwange lwaki simuleeta nabaako byatubuulira n'atunnyonnyola yabikola atya yabifuna atya era yasobola atya okukikola kati wenjogerera kati aba akyasobola okufuna omulimu gwonna gwaba ayagadde okitegeera asobola okukola omulimu gwa salesman asobola okukola ebya delivery asobola okugenda mu sales kubanga alina driving permit driving permit kiba kizibu okutuula companies ezimwegayirira bambi jangu okole wano nti atukuwa 2 nedda njagala 3 nedda ze njagala otukuwa 3 nedda njagala 4 oba okitegeera so ku kintu kino ky'obugagga kino kyalina kyeyafuna kyeyasasulira 3,000 oba ku 4,450 right now atundanga keeki eyokya so togana kujja ku kyeyo ate n'ogaana okweyongerako
abo kitegeera so yakuba ebinyonyo bibiri omulundi ogwo wajira ku free visa ate laba bomala kugira ku free visa ate laba bogenda n'ogenda ate n'ofuna permit n'okuba ebinyonyo bibiri omulundi gumu nti eno permit ebeera international wakati wengende Dubai just bakaitaka updatingamu katono buliwogenda mu nsi kuba kati ensi za Europe ezisinga solo vugirayo neno permit ensi za Europe ezisinga bali left bali right bali left yes okay so ate neza wano left olaba ne Rwanda bali left Rwanda seto bali left I think Rwanda nachuliako bali left motoka ezisinga bakozesa left talk about the free visa nakatuukanze wakatuuka tata tuogedde free visa netuyimba free visa netugiyimba just ask a question about free visa kubanga tujogedde nnyo naye encha omwami gwenjo okumitinga olwencha yomu kubakola free visa so aina information nyingi nnyo wetagisa kyo okukyusa naye nga okukyusa ng'oli mukata nga tofulumye wano sente ziba ntono kiringa mu 13,500 abo kitegeera ng'oli within nga tofulumye abo kitegeera ate company bwebanga tenda ku cancelinga kyanguwa nnyo bweba tenda ku cancelinga ne tufuna sponsor noba ngokyusa okuva ku company gyoliko okudda ku company endala ne tufuna free visa ya fe kyanguwa bweba cancelinga awo kiyinza okukaluba mukko neera still ogifuna naye bweba tebanna ku cancelinga tukyusa from one sponsor to another naye nga gwe wenna ayagamba nti oyagala free visa munnange byangu waddala mu abaana abalenzi bannange ekyamwe kyanguwa nnyo ate nti ezabawala zo baziseeramu ng'okukyusiza wano ziri mu kasanvu baŋŋambye na mitwalo ebiri baŋŋambye na mitwalo ebiri waliwo gwe nabuuzizza ey'abawala ey'abawala bw'aba avaka mitwalo ebiri by the way oba ova waka mitwalo ebiri okujjako ng'oli wano ziri kasanvu mitwalo ebiri waliwo yali aŋŋambyeko ekitegeeza simanya gwe mu kitundu ekitegeeza yali tansedde ekyo nakibuuzizzaako olina ŋŋamba mitwalo ebiri neneewunya ensi okay Peter Bambi nenza katiki kange Samuel webale nnyo katiki does learning take a full day while learning okay ajja tuddamu kankimuddemu mpa obudde buno nkimuddemu tekitwala full day kitwala maximum like 2 hours kitwala 2 hours maximum okay yeah awulidde mukwano wabwire kitwala like 2 hours so I think musoma 2 hours daily osobola kuba wabeerawo shifts za mirundi ebiri morning ne evening kati woba okola osobola okugamba nti banenze nkola kumakya olwegulo n'ogenda n'osoma oba n'ogamba nti nkola lweggulo kangende ku makya ewaka neebakemu ngende ne ku mulimu okay ndowooza okiwulidde gwe mukwano gwange osobola okukola ku makya olweggulo naddala mwe bandi mu shifts does learning take ekyo tukimaze what is needed that is all I want kata what is needed yetagisa ki what is needed for a free visa or what is needed for a driving license nendoza abadabuza what is needed for gundi driving license I think for a driving license twakyogeddeko dda naye kankiddemu kimuddiremu ekisooka sente makulu mu byonna sente fulus sente ze byonna sente naye oba olina driving permit ya Uganda nesobola okuyambako okureducinga ebisale bye bagenda okusaba naye nga eri origi bakozire dupli kuba bayiga okuzuula nti eno eri fake balina system mwe bagiteeka gojja kuleeta fake ey'okuva e Uganda ey'okunasa bajja giyingiza mu ka system bati bagambe nedda eno tekola bagambe twala fake eyo kirungi tebajja kukwata nti oba tebajja kukola ki bajja kugamba eno ID yo tekola ki tekola so olina okubeera ne ID at least ng'ekola ki olina okuba ne ID yo ng'ekola si byakiyayi ate webeera expired nayo tebajja jikkiriza kitegeeza ino okuba ng'olina eri valid driving license which is valid a driving license that is valid ye requirement esooka ne sente zo ndowooza ne ID ya wano okitegeera ne ikamayo ID kata QID yo akasenteko naye okasasula konna si mu kitundu
I'm in Dubai mukwano. This is my first time to connect, but I'm requesting to get your number. Number yange ogenda kugifuna nene bobo ogenze ku page yange ya Tracy Bora. Number yange weri naye nja kuddamu nja kugenda into comments afterwards nja kuwe number yange mukwano. Webale ku followinga. Thank you for following. Ekintu mukitadde ku level ndala. Thank you for your good communication to our brothers. Me too here in Karwa. Nechidala. Kuba nina bakwano bange Dubai. Bategera nti nina driving license ya wano. Bangamba kumawo naawe emirimu gyo driving mwegiri wano Amazon Talabat nayo jeri. Talabat jeri Amazon yes. Bangamba kumawo wano. Tekyetaagisa just wano bagenda ku updating katono. Yes kaba katono. Kiringa ngo ine ye Dubai nojja wano. Ate gwe bajja nakuwerawo. Bangamba bajja nakuwerawo. Kuba Dubai ate si kyangu okufuna driving license. Dubai kizibu nnyo. Natwala yo abaana baganda bange babiri ne twamala myezi 8 nga tuli ku driving license. Era abasinga obeera ne driving license ezo baba bavugako mu taxi. Ngali mu taxi. Yali mu taxi n'avaamu n'addamu n'akola ebibye. Bwe balina driving license zaawa. Dubai. Aba yakolako mu taxi. Bantu mmwe bannange information eno nga it is key. Ofuna permit yo wano ogamba wa ikale wano waganye kangende Dubai abasajja nga bajira mu katono ng'okikuba ye. By the way on abadde agamba I meant on a free visa wetagisa ki mpozi abadde aga free visa okwetaaga ng'oli Uganda ng'oli wano free visa tujja jyogerako nnyo gwe ali mu company ng'oyagala okukyusa from this to a free visa. Omwami omukuba abakola free visa enkya gwe ngenda okusisinkana gundi yaffe live yaffe ya Sunday ngenda jikuba n'omwami oyo alyoka atunnyonnyola obuvo n'obuki ono gwe mbaletedde olwaleero alinga gwe alinga nze oba okitegeera bamukolera free visa n'ajja akwayaringa bwe yamala ojja akwayaringa najja n'agamba lwaki sigenda nenfuna ne driving license bimukoledde wakakola emirimu emeka wano. Nakola almost emirimu nga 5. Ndozo okiwulidde yakakola emirimu nga 5 bukyangajja naye gwe bukyangojja oli mulimu ogwo kyokka bambi gukuwa akasente katonotono oba okitegedde muganda wange naye nga abaana abali ku free visa beeriisa nkuuli. Beeriisa ate kati obeera ku free visa n'ofuna ne license. Obulamu bwojja bunyumira kuba jjukira wano transport wa wano emmotoka we bukyasinza obuzibu. Emmotoka. Okay, I meant on a free kati sechidde mukwano. Is it your first time to follow me? If it's your first time, you can click on the follow button, like my page. Beera ng'onfollowinga kubanga ngenda kubaleetera ebintu bingi mbafumbira mpozi nammwe mwenna abagala emirimu egya part time. Mwenna abagala part time. Ngobi Adonia mukwano webale ku followinga gwe wenna ng'oyagala part time osula kubanga ate part time yeetagisa ng'oli mu Doha oli kubyeko ku part time. Wagikubako Nagikubako nkubye part time waliwo nkubye part time ziringanga 3. No part time ogiraba mukwano bakusasulira wanti bakusasulirawo naye waliwo part time gye batasasulirawo nga mukanyiza omwezi eyo muba mulina okusayininga contract webale n'asigaza kopi nawe n'osigaza kopi. Abantu abasinga akozesa omwezi n'atuuka n'akuluma ate si wansi yo si wansi ndala bonna be bamu atuukayo n'akozesa omwezi mulamba n'atakuwadde n'ekikumi. So mulina okukola contract okusayininga contract eyo n'oteekako eggundi ate ne gy'obadde gyakututta okukola omakinga sure oba ofunye chance okwogera n'oyo omuntu oba manager oba supervisor mugambe ekintu kyonna nti kino tukola naye ate ono ayatuleese tannaba tuwa contract twagala contract atuwe contract tusayininge. We musayininga muba mumusinga n'oba wamuloopa muba mulina we mwakola ki mwasayininga ne sente zalina okuwa ne off days gy'olina okuteekinga ne hours oyinza okuba nga weeyongeramu hours ku mulimu gw'oliko ng'ezo nazo alina okukola ki ate ayindikatinga lwakuba nti gundi kopi yange saagireese eyo gundi emu gye nakolako omwezi contract saagireese n'alibadde njikuwa n'webakubira ekifaananyi kale nenjibaweerezaako naye nga alina oteekako
ne date gyakusasulwa kuba omusaala nti in case waba takusasudde waliwo ennaku z'omwongeramu okubeera eno kampani omuwa ssente akusasule ekyo nakyo mulina kikola ki balina kitunulamu ate bambi bano abaana abasinga bannuma kubanga okimanyi nti abasinga ba drivers abaana abasinga by profession bavuzi ne bambi abeera muli n'olaba nga kampani yamuleeta emufufugaliza olwa visa gye yakola ki anti kati ne visa ezimu tebagaba driving permit ekyo nakyo balina okukimanya ne visa ezimu tebagaba waliwo omwana yagira ku waiter yankubira essimu n'aŋŋamba mbadde njala afuna permit nagenda obuuliriza nga gundi ye tefuna ki olimba so mu byonna byokola oba ogenda ku applyinga driving permit genda yobuuze obuuze nti bannange ndi ku visa gundi ne gundi nsobola okwapplyinga for driving permit bannange oli mutuufu ekintu kye bwokyogera ebaga kuba gundi ezimu tebafuna permit olaba ne bamakanika bennyini abakanika emmotoka tebafuna driving permit kyewuunyisa kati kankubuuze nze mbadde manyi buli muntu buli visa yonna efuna driving permit si buli visa zebemanyiko omusomesa afuna engineer afuna afuna bakumanya babarista oba bafuna sokodde mutu basome chef afuna asobola ku applyinga omusomesa afuna engineer afuna kati chestamanyi ne babarista bo bafuna naye ba waiter tafuna visa yo eberimu waiter tofuna permit kati ate owa security naye like atafuna permit mama ekitegeeza kati kambuuze abalina kumala kukyusa kuva ku mulimu ogwo n'afuna free visa ng'erimu visa ndala abamu bava eri ava mu security n'agenda n'afuna free visa n'agifuna nga ya driver oba ng'afunye oba ya teacher visa toba olaba kiba kirungi nnyo kati ddala ng'oyagala afuna driving permit sponsor wo waba agenda kuteekako eno gundi visa n'ogenda n'obuuza mu driving school n'osooka n'obuuza oba sponsor wo n'omubuuza n'omugana sponsorship eno nsobola okufuna driving license wagamba nti ye okay naye mulimu emirimu gyateekako naye nga tojja kufuna driving license. Okay, Manjen Kenneth, how are you Kenneth? This is Tracy Bora International. Thanks for joining us. Go wenali Uganda, tuli mu Qatar. Yes, tuli mu Qatar waliwo abadabuuza wano. Muli ludda wa tuli Qatar. Ate ntera nnyo kola lives ezenjawulo nga sharing opportunities. Last week twabadde ne interviews ku Bright Star era abaana bagenze eza cleaners abaana bagenze bambi ne bakola interview mwebale nnyo mwenna abatambuzizza ekintu kino abaana ne babanga basobola okugenda bambi okwekola interviews tusabe bambi visa zaabwe zibe nga zifuluma ate munene visa z'abawala nazo bannange nze njagala naye kubuuza ekibuuza concerned about Bright Star babadde kigwera mu ssente meka kuba omu ayinza okugamba okay mpulidde akalanguko naye kyetaagisa kyebisaanizo oba wabibabuulira neka ssente kati esente ddala ku mulimu ogwo babadde bafuna 1.3 kati bamala bafuna 1.3 nga bateekamu 4.5 babadde bateekamu 4.5 era olitakufeera buli kimu kyova olaba mwenna abayita ku Tracy Bora International togenda wali agent agenda kugamba obukadde obutaano ate mmeka oba okitegeera nkuwa contact n'olumba direct n'otuuka ku mukyala direct sente zigenda mu office direct si binombo ate oli ayongeddemu 5 ate otandika okugamba bakufeera nedda mukwano ebintu byaffe ebyoku page eno bibakwalaali tubabuulira information nga bweyina okubeera tumala tuginoonyerezaako ne tumakinga sure nti buli kimu kye tubagamba tumaze kinoonyerezaako oba okitegeera so omulimu ogwo abantu bambi bagenda abantu baali bangi nnyo ne batuuka ne extendinga ne interviews to the next day. I was so happy about that naye nga mwenna abaagala emirimu egiri within Qatar oyagala bwa waiter oyagala simanya cleaning oyagala mulimu ki encha ngenda ku meeting omusajja ono agenda tubulira kubya free visa naye ate ayongera tubulira ebyemirimu ebyaki naye olwaleero ndi ne muganda wange ya inspiring nze nganze omuntu ne mugamba yiwa kikola otya ne mugamba walaba inspiring nze ate bavubuka banno ate baganda babali eyo abangi abagenda okutulaba omutwalo oguli eyo kugenda okulaba live yaffe eno kwe kuba muyitira
ne muyita ne mugamba you know what njagala ojjo olweggulo lwa leero evening ya leero tujimale ffenna nga bwe tubulira bannaffe ebintu bino kubanga ekyemmanyi muyina ebibuuzo bingi baana mmwe Peter agambye ata Fred thank you for good bambi Fred thank you for sharing really thank you so ate mwena nja batuukako mwenna kyemmanyi muyina ekyokusharinga mwenna muyina ekyokusharinga Fred was like no problem information gye nawulira mmanyi kati faba obeera ng'oli muvuzi ku luguudo okwo osangako bannayuganda bangi nakubuulira kino nakubuulira kiri information gye nafuna nti waliwo abaana bebaleeta naye nga bagenda kukola delivery naye nga bagenda vuga bupiki abaana ne bateeka okubatuuka okubateeka ku luguudo nga tebannabafuna layisinsi zaabwe ne ID nze kyenjagala okusaba abantu bonna bannayuganda oba oli wano ng'ovuga oba nga bakuleeta okole delivery oba owa piki togenda ku luguudo nga mukamawo tonnabafuna ki driving license etakkiriza kugenda ku luguudo ya kuba kibi nnyo ofuna obuzibu bwonna oyo omusajja ayinza n'okuvaamu yakusindise ku luguudo kuba bagamba abaana badde bavuga bamusindika busindisi kyovola bafunye accident bambi ntegeeza amaking sure nti alina ebisaanyizo ebimutwala ku luguudo olina ebisaanyizo oyize oluguudo olufunyemu experience nti kugenda bambi muwulidde bamikwano gwe gwenawina gwe baleeta ku pikipiki waliwo n'oli nga tebamuleeta naye nga alina kampani mwabadde akolera n'akyusa kampani n'emuwa ekipikipiki n'akwatirawo nga tannafuna na biwandiiko munnanga owulidde togenda ku luguudo osooka olindeko mala ofuna ebiwandiiko nti inikeesi ofunye obuzibu babadde bayimiriza n'okuyimiriza nga bakubuuza okolera kampani ki driving license ye eriwa oba ID ye eriwa nti ate sigiina nga gwe bateeka mu mmotoka nga batwala are you serious basi ID nejjukira ate bana basajja bambala bugundi buleeya tojja mutegeera tojja mulaba bakwebaziza nnyo bro Fred webale nnyo webale ddala for the explanations thank you so much Mangen share us your number I'm in Doha Mangen I will share my number emirimu mba najo buli kannaku ne wenjogerera kati girabika gitandise okuyiika ngenda kusharinga gogowulira nti gonna oyagala bwa waiter oyagala bwa cleaning oyagala bwa waitress jonna tujja gisharinga gibaako nnyo I need a part-time job ojja gifuna they tell us a different job a visa comes when worker applied for is different kino nga sikitegedde they tell you a different job nsikitegedde ate oba tolina kyakukola cause oba wamaze obasasula oba tolina kyakukola kubanga obeera amaze obasasula my visa is for technician meaning I can't get license technician alabika afuna because that is a little bit a bigger profession technician olabika ofuna nnewe nja kibuulirizaako information nja kuba njikuwa ogiddemu ngibabuulire anyway ajja kubuuza Fred ajja kubuuza bw'anaamala okubuuza information ajja gimpa nja gikuteerako bambi nja gikuteerako Peter kubanga Peter anfollowinga nnyo is always on my page bambi amanyi nti kuno kwe kuli omulamwa tavaako bonna boolaba nno abali kuno bano abatuulaba right now Rakwate wali nomu yatugambyeko to use English which is good so abantu baffe bonna bali kuno they understand what we are saying all the people who are here you understand our Luganda so we are really okay with it oba okitegeera mukwano olaba waliwo agambye nti Bright Star bafuuka bafu olaba ekintu ekyo mukwano sisagala kikomentingako naye nga kampani zonna ezitwala abaana right now ebintu bibadde byasiraanyemu era bw'owulira nti kampani yafunye ka contract mu bino ebiseera bya covid kweyisa mukono muki kuyisa mukono mu maaso kubanga kampani zonna zetwamanya ennene zowawuliranga luli ezaleetanga abaana buli kannaku aba security right now contract babadde tebakyalina kata yali yakisibeeti lwakuba nti kati gwe abeereyo tojja kukimanya nti abasajja balinze contracts eno tezikola ki eno tezifuluma naye bw'olaba nga contract yemu egenze abaana ne bayingira bambi ku airport tulina bambi in one way or the other tulina okuappreciatinga companies zino ezigezaako kyezikola naye olumu gwe tomanya nti kampani eno ka contract tekannafuluma abasajja bawano tebannabakuta contract kugiwa ate eri
lwakuba abamu kampani ate ezisinga zijjako abaana ssente ne babacharginga ssente ng'ate tebannaba kubawa lunaku lwa interview okukitegeera ekyo nakyo kibi kubanga wano tulina kwogera mazima tulina kwogera ekintu nga bwe kiri ekyo nakyo abakikola kibi nojjako omwana ssente ate nga temulina we mugenda batwala kyovola abo abasinga bagenda nga boogera ng'ono bwayogedde nti abo bafuuka bafu abo bakola batya naye nga abaana bangi 99% abasinga bali mu kata gundi abasinga Bright Star bambi badde yakoze omulimu ng'ereesa abaana abasinga baganda bafe abasinga abali wano so bannange mmwe mwenna abali eyo gye muli what mean Bright Star bagambe babulirenga abaana ekituufu ku mirimu abatya mukwano Kawoya Patrick we bali kujja mukwano waliwo ono bwe bali obagambe greetings with too much love from Altumama Altumama, big up, follow us, follow this page bambi mukwano. Altumama, it's in Doha. Mwena batamanyi Altumama where it is. Thanks for the follow. Thank you for following. Technical are not allowed to get permit. Pius agambye technicians are not allowed to get permit to get a driving license. Information mujuulidde bamikwano. Pius, thank you so much. Pius, thank you so much. Bambi, Peter, technicians cannot get permit. Abokitegedde mukwano. Just coming now. We wakatuuka mukwano customers enojja. You do job interview for security. A visa comes when it is in cleaning dear. Naye ekintu ekyo nja kwongera nkibuuzeeko. Nebe Dubai byaliyo by the way. Bako visa yebe soma cleaning nengo oli wa security kati ekintu ekyo nze nakiwulirako wanekata wano nze lumu bwe nali nkyakole Dubai kwa kampani yange yankyusa kuva Dubai kujja wano okitegeera nga already bampa omulimu omulungi nze gwe nali njagala gwe mmanyi nga bogo ne bangamba gwogenda okukola naye visa ye y'omulimu yo gekoze ekyebuze ne bangamba olyoke ne tukutera mu visa bweti nimbagamba nze kasita mubango mulimu gwe twateseza gwe nasayineze gwe ngendo okukola nga akasente kange kajja I don't care bamuntadde mu kimu cleaning so I think visa za cleaning wano zijja nnyo mulimu n'abamu Dubai nalabanga nga balina visa ya carpenter naye nga bakola cleaning naye nga bali mu kati kiringanga waliwo bano abaana batera ogenda ku housemaid naddala nga agenda Dubai oli akugamba nze nja kuteeramu cleaning naye kimanyi ojja mu nyumba kubanga amanyi wali bajja mu stopping bajja mutawaanya so kati gwe munnange bambi ekintu kino gwe kibadde kitawaanya nti bakuteeramu visa ya security naye ng'ogenda mu cleaning security balina okuba baba zaaweddeyo kubanga wano oluli nga NOC nga zikyali z'amaanyi nnyo kati nga company bw'emala okuapplyinga for security abantu 100 ne bawo ne baggwayo abantu 10 taddamu ku applyinga kati ate okujjako nga asabye visa endala oba ya cleaning oba ya ekifo ekirala olubadde mu approval luli baddeko approval oba okitegeera kati bambi tobanenya kubanga nange bwe nali nzija wano nali nzija kukola mulimu mulungi nnyo mu South naye nga ate visa by that time eya Uganda omuwala omuna Uganda teriyo lulinga biri ne ku nationality from a Ugandan visa eya sales nga tekola ki naye nga ate oli boss agambye ogenda kukola awo kati ne mwanze sifaayo bompadde oba yakirina oba yaki kiri nti ngenda kukola lwakuba weekwa affectingira ng'oyagala ku applyinga for what for license for ebintu eby'amaanyi awe weekwa affectingira kati obanga oyagala nassala kati ng'ogenda e Saudi oyagala genda kusala oyagala gendako eno neeno gendako for vacations visa yo ebanfunye bagamba onaalagawo okitegeera babuloozi ogenda kudduka naye nga visa bwebanga visa yo nnene oba osala kyangu nnyo okusala you do job in the anida twakimaze final am here Adamu naye amaze najja bannange yi musubiddwa abasinga abajja leeti naye nga tweyanziza nnyo omugenyi waffe walero gwe twafunye bambi atuwadde akadde you people you need to appreciate mwamu appreciating kubanga yawaddeyo n'agamba bannayuganda bannange nina okubasomesa nina okubawa information kubanga muludde nga mumbuuza oba okitegeera emboozi yaffe ekyagenda mu maaso waliwo oyo abuuzizza nti visa bakuwa yagundi free visa gyabadde amininga oba ng'oyingidde kampani endala wa free visa omuntu omubuuza visa gy'ogenda okumpa yagundi ki
ya professional chi osobola omubuuza oyo sponsor ina gwoba ogenzeeko naddala ng'ogenda kufuna free visa kati ositegedde abadde abuuza free visa waliwo yabadde abuuza strictly free visa ndowooza aliwo gwogamba waliwo awo abadde abuuza simanyi bakuteeramu gundi kyobadde omunyonyola nedda ono abadde agamba nti osaba bino byabadde agamba eby'Uganda bano abaana batera okujja nga akoze interview ya security ate n'agenda okujja nga ali mu kiliningi kyolina okumanya balina okuba babadde basooka ne baplayinga oluusi kye baakolanga ng'osobola okugiramu kweyo gundi visa n'ogenda ku probation period w'ogimala ne bakyusa visa yo ne bagizza ku gundi eyo oluusi kibeerawo ekityo oluusi bakirekere oluusi naye bakyusa bannange kansubira bannaye bino ebintu byaleero byetwogedde olwaleero bitugasizza era nsuubira gwe wenna abadde naffe ofunyemu era nsuubira yenna analaba vidiyo eno tofa ku presenter presentinga tofa ku ddoboozi naye fa ku information gy'owulira mu bigambo fa ku mulamwa gwe tuleese olunaku lwaleero kyensuubira nti gwe wenna alina plan ey'okujja naawe yenna alina omulimu gw'oliko ng'oyagala kukyusa oyagenda ku free visa there is a lot of opportunities and chances oba okitegeera a lot bingi nnyo byosobola okukola era byojja okuwuliriza obe ng'osobola naye ate era ne bw'onooba nga owuliriza n'otafunamu ng'olina ebibuuzo ebirala ku mutwe don't hesitate kubeera nti obireka waawo tujja kuba tukuddamu with some more information oba okitegeera naye nga mbeyanza nnyo olunaku lwaleero bakyali bange saagala kulwako nnyo kubanga n'alimu awalungi si kyekyo bamma n'alimu abalungi atera nannyuka ate bagamba batya olugero olwo ewa nnyo tewabawa naye nga nze kirala kyenjagala obbasaba oba olina information kuba ebintu byakuyambagana oba olina information yonna badde nkusaba ogende mu inbox ya Tracebola yes please ochattinge naye oba ofune enamba omukubire kweyo information wayemu naye kubanze mulayo mukyala ayina buli kimu ekiganye asobola okigondezaamu nekituukirira amina ekyo bwe kiri mukwano bwekyo bwe kiri gwe bwoba olina information gy'oyina ng'ogamba Tracy waliwo ekintu bwekine bwekite naye nandiyagadde tukiyisewo abantu babe nga bakitegeera okitegeera nti waliwo omulamwa bweguti mulungi nnyo naye bwekine bwekiti bangi abandiganyiddwa oba nze bwenajja nakola bwentine bwenti oba bwekine bwekiti okitega osobola okujja netukiyisa ku mulamwa gwaffe guno netukiyisa ku peji yaffe n'eŋŋanzi bambi bangi nnyo ababeera bajja okuganyulwamu oba okitegeera so akatale keka just coming you do ate n'ekirala kata tubalere tunaafunayo omuntu nga ggwe abadde naleeyo nze payoniya kata bannange ongere okusapootinga bade tusapootinga ekintu kyaffe kata musapootinga ekintu kyaffe musobole okiganyulwamu tusangira okiganyulwamu kubanga okimanyi omuntu okuvayo neweewaayo nagamba kampe information y'emirimu nakino nakiri abantu bange ab'Uganda sebo tanaba kulabika bannange tanaba kulabika omuntu okujja mu kamera n'agamba bannange kino kiriwo tanabalabika so bannange mwongere enamba ewere temumulekerera amaanyi naye afuna amaanyi temumulekere enamba ewere akikube atwongere information etuyamba amiina nyongere okubasakira bambi okitegeera nyongere okubasakira bolaba bano bwetuva ku live bankubira amasimu n'oteekayo omulimu simanya guli ku Sheraton Tracy ndabye omulimu nkoze ntya nze nsula wala nze ndi simanya Mugundi City nze ndi mu simanya Alutumama simanya nze ndi Rudani Baga bannaite buli omu ajja kufuna omulimu. Let me repeat the video because I want to be informed. Kati okimanyi nti waliyo omulimu gwe nali nfunye nga beetaaga abantu bana naye ng'ogwo omulimu gwakutikula bibala ogwali ogwakutikula ebyo nga beetaaga abantu bana ku free visa oba visa yonna yali free visa yali free visa kirabika naye ng'oli omusajja alayika yalina wiiringi okukyusa visa z'abo abantu okuziza mu visa eyiye
naye nga simanyi baana naye nga teno page wajjo tuyambiranga. Oyogedde ka point. Omanyi lwaki nakuleetinga page eno ebintu bingi nze nafunanga emirimu oli nagamba nfunira aba sales girls basatu naye nembera mu simu ng'aba buli gwogamba actress nedda nze nyina omulimu n'okubira ono omugamba mbi njagala y'abawala basatu obalinayo shia nedda n'okubira ono n'omugamba mbi olinayo muwala gw'omanyi yenna oli nagamba Tracy sijja kulimba sirina oli n'omugamba bambuze oli n'omugamba bambuze kati nga twogende ku pages ezaakuledda omugambe bambiyisaawo akalango kano abaana bafune ngajja kugamba shia okitegeera abalowooza onoonya relevance and all that naye nentula neŋŋamba lwaki sigezaako ekintu kino nenda baganda bange bano abalibeera ku byeyo kubanga kati okimanyi nti nina connection okuva mu nsi ez'enjawulo nti owe Saudi atula kuno n'atulaba owe Turkey n'atulaba owe Bahrain n'atulaba owe luli nalindi omwana ngamba Tracy nakulabye ndi South Africa bambi njagala kujja kata olumu mbandi awuli nagamba ndi eno Saudi naye nakulabye madamu njagala kukola bwenti ne bwenti kati nze okuyayana kwange n'okubeera ne passion okubeera okuza eri abantu nyenga akankuleetinga page eno ejja kutuuka ku muntu yenna gyali naye ate Mukama agenda ddamu essaala nti omwana abadde wano n'agamba nti nze ndi Dubai naye oyogedde ku mirimu lwakuba nti emirimu bambi gyensinga okwogerako ddala egiri intano giri wano giri kata mukwano naye nga ndi mu kuconnectinga waliwo ne page gye twalinanga e Dubai lwakuba kati coronavirus ebintu yabigwamu n'abikyankalanya naye nga ne page ez'e Dubai nazirimu page z'e Dubai nazirimu mukwano era nga nsobola okufuna part time nazo nenzibaba bamikwano lwakuba Dubai yayonoonesa emirimu tegikyalabika era buli wempostinga bambi abantu nga baga tewali bayidawe emirimu gye Dubai mitono emirimu mitono nnyo naye woofuna kacyansi akayingira kata jangu nga 2022 tennatuuka kubanga kyedomola kati abantu baapulayinga lwakuba abantu bangi abagendayo oba okitegeera. Thanks a lot you guys, big up for updates. Bannange webale kusiima omuntu atu appreciating ate fe atongera buzaamu maanyi pozi nakalake stajja kwerabira bannange gundi kweri mu applying for green card luli naye gera nenjogera ku green card omwana najja nambuuza green card byebiki babi green card asula kunjuzaani ni mugamba green card nangamba sibitegeera mpulira green card mujuze green card bwe mbijuze nchampitamu ne munyone mugana nedda green card ali bwati ne bwati ni muga ngoma nyojukira kalulu kajjada actually green card ndoza kutungereze kujjada ingabo no gamba anti nonyola mukama mukusana ne bucha kumachanga bagambe bebo gwakoze eki gwayiseemu so green card oteekayo ne weerabira n'okwerabira ne weerabira nti n'okuteekayo wakola ki wateekayo time bwetuuka ate noddayo ne tukebera mukama bw'obeera muzira kisa n'oba nga gwayiseemu so tokiteekako nnyo birowoozo juza obulowoozo obijjeyo gwewa famire ng'olina abaana babiri n'omukyala bateekemu kati waliwo ne ka application kano gwayagala okwekubisa akafaananyi ka green card kakakulage mukwano bakayita ka DV Rotary bakayita wait you see DV Rotary photo tool olaba wait 1 minute go wenna ayagala okujuza for green card nga toyina wengeri kiyo kubisa kafaananyi woli awo wotudde oba woli awo woyimiridde ogenda kukozesa DV Rotary photo tool genda mugundiyo genda mu simu yo ogende okakola ekibakiyita batya installing bwoba okozesa Apple osobola installing ate ne bwoba okozesa Android era osobola installing bakayita DV Rotary photo tool. I don't know why it's not can you see it there? DV Rotary bakayita DV Rotary photo tool kati ako kagenda okuyamba okuba ekifaananyi kajja kuviirayo ddala nga ekifaananyi wait thanks for the update webale kusiima mukwano kajja kuba bwe kati tojja kalaba naye nga genda mu applications zo o installing akantu kano kifaananyi kyokka bwe buzibu 600 by 600 megapixels bwe kalina okuba omakinga sure amatugo galabika wekubisa akafaananyi
ndowooza bana ebyo update yaffe mugiwulidde eya free visa, update yaffe mugiwulidde eya driving license. Bannange nze newunyiza mwezi gumu n'ekitundu ku myezi 2 ng'abaana bamala myezi 8 mwaka mulamba ali mu kuvuga. Bannange, this is really amazing. This is really amazing. Yeah, pass mwebale kusima ba mikwano. Thanks a lot for the good work you're doing. Bambi mwebale kusima Adamu. Let me repeat, ka video ojja kuddamu okalabe. Gwe wenna atasobodde kubeera ng'otandika naffe gye twatandikidde, nja kusaba ojja kuddayo. Bw'otuuka bambi information ono togisigaliza gituulako. Tekigaana kilikinga ka share button yako ebeera ng'okanyigako katono n'omulala abe ng'asobola okufuna information. Nja kubeerekereza tusinkane enkya. Bale tusisinkane enkya, ngenda kubamba wa time yaffe, ngenda kubamba wa time wetugenda okumeetinga, naye nga it will be in the evening. Ate tukikube bubi nnyo. Ngenda ku meeting omwami omu ku bo abakola free visa. Gwe wenna ayagala okukyusa free visa ngenda kumumeetinga. Oyagala kukyusa free visa ngenda kumumeetinga. Ate ebyemirimu simanya binonoonya bed space, simanya binonoonya simanya wakusula, simanya njagala muntu ajja kata nenjagala watuukira, simanya matooke, njagala by the way nebino ebya simanya nyine emigugu njagala gitwala Uganda. Kasasiro oyo yenna enkya tukwatagane ba mikwano. Ngenda kuba ndina omuntu so bonna nja banoonyeza trace byonna nja kubinoonya. Gwe kyokola kintu followinga, sharinga, gamba munno nti emirimu gisangibwa wano. Nze omulimu ne bwe nguwulidde Turkey, omulimu ne bwe nguwulidde Saudi, omulimu ne bwe nguwulidde wa nja kugibaleetera wano. Thank you so much. It's posted on YouTube. Yes, I'm gonna post it on YouTube, by the way. Pius, you always remind me. I'll post it on YouTube. Nendoze nchoba tugendeko ne ku YouTube. At what time tomorrow ngenda ba communicatinga kubanga ngenda baleterera omugenyi kati nyino confirming time ngenda okubeera nga tumeetinga era ngenda kubeera mbabuulira naye just no in the afternoon, in the evenings tugenda kubeera in the evenings. So mukwano gwange gwe beera nga essimu zo ozicharginga kigenda kuba massive nga bwe kibadde olwaleero. Mbagala nnyo basibula abantu annange mwebali followinga Tracybola mwebali nnyo supporting ku YouTube mugende mu follow. By the way, YouTube, you guys, nyina abantu bangi nnyo abanfollowinga ku Tracybola International naye temugenda ku YouTube ku subscribinga. Just go on my YouTube Tracybola International, clicking aka subscribe but nte mbatere n'obusanyusa badde mbatere ne ku videos mbatere ku videos bonna mbabuulirira nkola buli kimu Tracybola kwa asagala babowa mubeera ku kyeyo ekyeyo nga kikuba abaana yego totunyumiriza ku kyeyo ngeri gye kibasakata mu life etambulete olina okubanga weewaayo ngenda kubuulira kyenamala okulaba oba gulinganga muzimu woba otambuddeko so walekerawo otambula ate n'otuuka e Uganda olaba society togijjamu bulungi oba olaba nedda kanzireyo nkole. Okimanyize nakubako ekyeyo bwe namala okuba ekyeyo Dubai nengendako e Uganda natuuka e Uganda nga ndabira ddala abantu bye bakola biri weird nenjegezako okukola ne opening some shop somewhere. When I'm opening some shops and even the people I'm working with and bonna bali weird the way I'm assisting the customer bobalaba it's quite rare. You know nina this kind of experience jenfunye wano engeri jo yamba mu customer engeri jo mu customer service engeri jo really jo mu appreciating empisa nga bonna abantu lya balaba kino kive omanyi oyita mu kikubo boyita maduka go mu Kampala ng'oli akusambula busikambuzi madamu jangu ogule biti kati nganze ndaba byonna biri weird the way people talk nabandalayo hey
ngolabira ddala bw'oba oluddeko e Bulaaya ng'oluddeko e Bulaaya n'ogenda n'obeerako mu bantu baffe e Kampala agaboozi ge banyumya kasasiro gwe boogera oba olaba nga liri tebikyakuzimba ng'ate oyagala banno bwe wanyumyanga nabyo ebintu bibongerayo munyumya biti ku bibazimba oyagala muntu akuwa pulaani mu mutwe oyagala muntu akugamba bannange waliwo akagundi wagundi yakoze bw'ati naye kati obeera muli banyumya gaboozi kiri kye nayogedde ojja e Bulaaya life y'e Bulaaya tebeera nnyangu neera mu kusooka olowooza nti mulimu abajja nga azze n'omukisa gwe kale n'akikubirawo naye waliwo nga olina okulindako toggwamu maanyi kuba nze namala emyezi nga 5 nga sikola nga ndi wano naye saggwamu maanyi neyongera kwenyumiririzaamu neŋŋamba wa sijjakkiriza nina kyenjagala okitegeera nina kyenjagala ebintu byonna tebibeera byangu naye Katonda akwatirako notuuka eyo gy'oyagala okukola ki gy'okutuuka so olemerako ate n'obulamu bw'e Bulaaya gw'obumeekinga tewali agenda ava eri akuteeke mu bulamu nti wobeera egyo muyige n'okukola ku mikwano kati oyinza okuba obeera mu Australia nga bakwano bo bonna ba Australia onaategeera atya information ebeera eno Doha nga tovuddeeyo mulekerawo okweragira ku bantu g'osanze aga Katonda buli omu alina kyakwongerako oyinza okubeeraawo ng'oyo omuntu yennyini yalina omulimu gw'olina okukola omutuufu gwe weeragiddeko lwakuba omusanze Afirika Abannayuganda tebalina pulaani bannange mulekerawo okweragira ku bantu n'abawala Abannayuganda si buli munnayuganda omulenzi akwaproachinga nti agenda kukwana muyige abantu okubawa ku budde akubuuze omuliwo okwanibwa oba oli akwane goliwaddemu obutakkiriza okugaana n'omugamba ye balinaoyinza okuba nga azze kukukwana naye nga ate olina n'akayinza omuyamba mu kukukwana nga waliwo wokolera naye nga baagala omuntu okitegeera n'omugambira awo n'afuna ogw'omulimu naye ng'ate wasoose kukola ki babyeragirako nze waliwo gayi gwe nasanga walaayi nagamba naye okimanyi mbuliza munnayuganda munnange naneeragirako omukazi kinkoze bubi so omuntu wakubuuza muddemu tomanya ayinza okuba alina kyagamba ekikugasa okiwulira nze neewunyiza kata e Dubai osanga omuwala n'akweyitira n'akubuuza n'okubuuza e Dubai abaana omuwala akuyita n'akubuuza n'okubuuza n'agamba n'okugamba nze embeera wali oba oyitangawo oli ku ttooke naye wano abantu bakanya kweraga bweraze ekitali kirungi kuba singa ffenna twali tweraga kiraga experience gye tuyiseemu singa tweragira ddala naye ate olaba naffe tuwaayo obudde bwaffe netunyumya ate nze nkubulira buli muntu g'onyumya naye bw'oba oli esimanyi obeera eri sayidi funa ku mikwano egy'eno ku sayidi endala n'oba tofunye mu Doha naye funa emikwano naye ate tobeera mu mikwano gyegimu kuba tewali mu ngeri yonna gye mujja kweyamba mwababeera mu saako gyeki so vaayo gy'oli okole ki otambulemu olabe nti ewala kibeera kitya oyinza osangayo omuntu anaakuyamba oyinza osangayo omuntu agenda okukuwa omulimu so life ye Dubai nze nagirabirako okimanyi waliwo Dubai abaana bagamba nti Dubai waliyo okulya obulamu naye waliyo abaana Dubai abatalya bulamu nga tebamanyi na Dubai musite weefaanana deira tamanyi na Burj Khalifa bantu akanya kuwulira Burj Khalifa naye nga tagirabangako okitegeera naye oli yeefiriza n'agamba waaye nfuna 1000 kale buli omwezi ngenda kukwatako 2 manye nti 10 transport 10 kimbeerewa mumpale kantambuleko ngendeko wano ngendabe ku Doha boogera ku Khalifa Stadium boogera ku City Center baagala boogera ku The Pearl ndabe nibulirize osanga n'omuntu n'omubuuzaako n'akunyonyola ebirala yosaanidde okuwulira nga gw'omuntu so ate oliwoova eri nojja eno buli lwolaba obulamu bw'eno kyongera okukukako keera ku makya okunoonya omulimu kituufu bannange naye munange abaana olyosinoleta ensonga eyo bangi nnyo omugamba lwaki temujje ne mwapulayinga ku mirimu nti affe tubeera wala
mbwa affe tubeera wala nobeetu nabagamba wano ne wano waliwo opportunity oli nagamba ate bwe naviira eno ate bwe natuukira eyo kale bambi ebiseera ebisinga n'okwegayaza beegayaza nnyo naye ono simanya omuyita ddagala sitosiiwuukira wano mpisa bambi nja kublockinga akablockinga nze akalina akablockinga nze akalina ddagala sitosiiwuuka bambi mpisa mukwano tubeere bakkaka mupeji yaffe yakukkakana si yakusiiwuuka genda eri gye basiiwuukira empisa temulaba so bambi bamikwano bambi we bali kusharinga. Thanks for the shares. Comments zibadde nnungi nnyo mwebale nnyo nammwe kubeera nga muli interactive, mwebale nnyo kubeera nga mubuuza ebibuuzo. Waswa wabuuziza location, how much is the driver's license, and which kind of people do security guards get driver's license. Your question lwakuba nti ezeemu kujja gwa kubiri naye nga ba security nedda tebafuna. Security tebafuna. Ate companies nyingi nnyo ezikozesa driving license. Wakolera mu company kigwe? Doha Driving School. Ye akolera mu Doha Driving School. Ate waliwo n'abakalwa nabo balina driving school. Kakisinzira gwe gy'oba oyagadde n'oba ng'osobola okugendayo. Oyinza okuba nga olina w'obeera naye nga driving school ekuli kumpi ate n'otagenda Doha. Okugolinga n'oteekamu n'ogamba the nearest driving school around. The nearest there, yeah, true. Nekulaga. Bambi waso kitegedde oyinza obutagenda Doha ku driving school woosula oba wookolera awayinza okuviira okubeerera okumpi ate n'otaspendinga nnyo ne bagikuleetera n'ogenda n'obabuuza omulimu gw'okola currently oba osobola okukola ki okuregisteringa for driving school. Otherwise ngenda kubeerekereza abantu bange. Thank you so much. Mwebale kutwekuumirako ate mwebale nnyo kubeera nga mubadde interactive and tugendedde ddala even for more than 1 hour. Yeah. Kale mwebale nnyo bamikwano beera ng'osharinga tujja kuddamu tulabagane tomorrow. Ebisigadde byonna let's keep it for tomorrow. Have a great night. Mbagala nnyo. Bye bye.